Awolotuka ne wawa omusajja nga munene. Tula tufume enfumo mu program nyomero olulimi lwo. Tewesiganga buli muntu. Mu biro eby'edda ennyo waliwo abalenzi babiri ng'omu ye Ndimwesigwa n'omulala nga ye Ndikulaba. Ndimwesigwa yabeeranga ggogonya ate nga ye Ndikulaba abeera mu kibisi. Ebyalo bino byombi byali bya muliraano naye wakati waabyo waliwo akagga akabyawula. Mu kagga omwo edda mwalimu oluzzi abeggogonya n'ab'omukibisi mwe baakimanga amazzi. Lwali olwo Ndimwesigwa ne Ndikulaba ne basisinkana ku luzzi nga buli omu agenze okusena amazzi. Bwe baamala okulamusiganya, Ndikulaba kwe kubuuza munne nti, "Erinnya lyo gwani? Y'obeera looyiwa?" Ko munne nti, "Nze Ndimwesigwa mbeera ggogonya. Gwe munnanga mbuuzizza, gwe gwani era obeera wa?" Ne munne naye kwe kuddamu nti, "Nze Ndikulaba mbeera awo mu kibisi." Olwo emboozi ng'etandika kugwa makerenda era omukwano gwabwe we gwatandikira. Bwe badde eka buli omu n'ategeeza ku bakulu nga bw'afunye mukwano gwe Omwesigwa. Awo kitaawe wa Ndikulaba kwe kumuddamu n'amugamba nti, "Mwana wange Ndikulaba, tewesiganga buli muntu." Ndikulaba kwe kuddamu kitaawe nti, "Yii taata, naawe oli mukwano gwange nnyo era antegeezezza ebintu ebindaze nga Mwesigwa ddala." Kitaawe kwe kumugamba nti, "Weewaawo mwana wange, nange sigamba nti buli muntu yenna teyeesigibwa, wabula kyenkulabula kiri kimu. Bw'okwananga emikwano osookanga ne weekenneenya n'olaba Omwesigwa." Munnange nga mukwano gwa Ndikulaba n'Ndimwesigwa nga gutinta, tebaalwa nga bakula, buli omu ng'awasa omukazi. Gwe wamma omukwano gwawe nga gweyongera nga gugaziwa, nga guba munene nnyo. Ebweru nga bwe watalemerwa, ekiseera kyatuuka kitaawe wa Ndikulaba n'afa. Naye bwe yali ng'afa, kwe kuyita mutabani we n'amugamba nti, "Mwana wange Ndikulaba, tewesiganga buli muntu." Olwamala okwogera ebyo n'akutuka n'afa. Olwo Ndikulaba n'asigala nga yeebuuza nti, "Lwaki kitange angambye nti sesiganga buli muntu, so ne mukwano gwange Ndimwesigwa?" Ndikulaba yamala ebbanga ddene nga alowooza ebigambo ebyo kitaawe bye yamugamba, ate nga yali kyajje akwane mukwano gwe Ndimwesigwa. Lwali lumu Ndikulaba n'ateesa okukakasa ebigambo ebyo kitaawe bye yali yamulekera ng'afa. Awo Ndikulaba kwe kusala amagezi ne mukazi we. Omukazi n'agenda okukyalako ewaabwe. Ndikulaba olwali okusiibula munne lwe lwamala, ng'agwa mu kisibo kye ng'ayimbula akaliga ng'akasalako bulago. Olwamala okukasala nga yeesiiga omusaayi, engoye zonna n'ekisenge byonna nga kimansira omusaayi. Olwamala ebyo kwe kusitula akaliga n'akaserengesa mu kibira n'asima ekinnya n'akaziikamu. Olwamala okukaziikamu ng'adda akka nga yeesirikira. Abaali awo nga teriri busa nga mukwano gwe atuuse. Olwamulaba n'atanula okwenakuwaza. Awo Ndimwesigwa kwe kubuuza munne nti, "Ndikulaba, obadde ki?" Ono nga tanyega, bwe yamwekubiirako ennyo. Ndikulaba kwe kuddamu nti, "Ndeka munnange mukwano gwange, anti nakatyabye dda." Ko munne nti, "Ate kiki?" Munne kwe kuddamu nga bwakankana nti, "Mukazi wange ate saamusse, namusse, jangu olabe." Ne bayingira mu kisenge n'amulaga ebitembejja by'omusaayi we yasalira akaliga, n'amulaga akambe n'engoye ebito by'omusaayi. Bwe baava awo ne baserengeta mu kibira n'amugamba nti, "Wano we namuziise." "Naye nkwegayiridde nnyo mukwano gwange, tobuulirangako omuntu yenna." Ko Ndimwesigwa nti, "Leka ate naawe, na kino kyogerwa, kino osobola kukibuulira ani?" Olwo nga Ndimwesigwa yenna akankana nti, "Ng'ensisi emukutte okuva mu kibira
Ndimwesigwa yakwata lidda gogonya uwe anti nga yenna ajugumira bujugumizi era olwatuuka eka yatuukira mu buliri nga yeebikka. Mukazi we yalaba munne tanyega kweku musimasima nga ayagala amubuulire kyabadde. Ndimwesigwa bwe yalaba mukazi we amwetayiridde nnyo kweku mugamba nti kale leka nkubuulireko naye tobuulirangako omuntu yenna munnange kino kyama togeza ko mukazi we nti siyinza kwogera ssebo. Olwo Ndimwesigwa kweku mutegeeza nti ne bw'olaba nakuwadde munnange anti Ndikulaba yatta mukazi we. Muka Ndimwesigwa bwe ebyamugwa mu kutu ato kigamba nga n'omulala n'oto kigamba mukazi Ndimwesigwa lwaki mugamba mukutu n'akuba ebiwoobe kobba nti nyabo nyabo nkwegayiridde tonsombera ebigambo bino byankiso nnyo sirika n'okusirika toddamu kwe. Omukazi kwe kuyimukawo nga munakuwavu nnyo n'akwata ensuwa ye n'agenda emugga bw'aba yakasa ensuwa mu mazzi nga ne mukaga ajuuli olwo kwe kubimufuuwa ibannaake. Ndi mwana wange nkubuulireko komunenti ya olugambo Ndikulaba yasse mukazi we bombi kwe kwetikka ensuwa zaabwe nga banakuwavu nnyo ne badda eka era mukaaga ajuule n'abifuuwa bba nti Ndikulaba yatta mukazi we munnange mwami mbaddeeyo ku luzzi mukaaga ajuule mukaaga gundi yabingambye bino gaajuula olwamugwa mu kutu ng'endulwa ssa ku mumwa n'engoma ng'eraya abantu nga beesomba ab'omu kibisi n'ab'omugogonya tewaasigala mu abo abaakuŋŋaana Ndikulaba naye mwe yajjira abantu olwali okumukubako ekimunye nga bamukwata nti wassa omuntu nga bamuleyalyebya kitawe baamutwala emikono gifuuse kyensuti nga bamussa mu kkomera olwali okumusimba mu maaso g'omulamuzi buli omu ng'awa bujulizi nga Ndikulaba bwe yatta mukazi we era byonna ebirabise mu makaage nga bwe bikakasa nga Ndikulaba yatta mukazi we. Munnanga w'omulamuzi kwe kubuuza Ndikulaba nti oyina ky'obuuza mu musango guno ko Ndikulaba nti nkirina ssebo kwe kubuuza gaajuule nti ggwe gaajuule ggwe kennyini wandaba n'amaaso go nga nzita mukazi wange ko gaajuule nti nkweta mulanga embuzi njikwata bbeere mukazi wange yeyambuulira ate Ndikulaba kwe kukyukira muka gaajuule n'amubuuza nti nnyabo ggwe mukyala simanya na gaajuule bwakako ggwe kennyini wandaba n'amaaso go nga nzita mukazi wange muka gaajuule naye addamu nti muka Ndimwesigwa yeyambuulira. Olwo Ndikulaba n'ayongera okubuuza muka mukwano gwe Ndimwesigwa nti ggwe nnyabo muka mukwano gwange Ndimwesigwa wandabako nga nzita mukazi wange ko muka Ndimwesigwa kwe kuddamu nti nange baze munnanga yeyambuulira ate nga mukwano gwo nnyo atayinza kukwogerako byakalebule. Ndikulaba kwe kukyukira mukwano gwe Ndimwesigwa n'amubuuza nti ggwe Ndimwesigwa wandabako nga nzita mukazi wange wano Ndimwesigwa kwe kuddamu nga bw'akaba nti saamanyiirira munnange mukazi wange yeyantunda saakulaba mukwano gwange. Awo Ndikulaba kwe kukyukira omulamuzi n'amutegeeza nga kitaawe bwe yamugamba nti Tewesiganga buli muntu ate nga alina mukwano gwe yeesiga ennyo n'amugamba nti bwe nalaba kitange amaze okufa ate nga ŋŋaanya okwesiganga buli muntu yenna kyennava nzita akaliga kange nkaziika mu kibira ndyoke nkakasa obanga mukwano gwange oyo Ndimwesigwa mwesigwa ddala oba nedda. Bwe yajja kwe kumutegeeza nti nzise mukazi wange era ne mmulaga byonna ne mukuutira nnyo aleme kubuulirako muntu yenna kale nno kaakati ntegeeredde ddala ng'ebigambo kitange bye yaŋŋamba bituufu. Awo omulamuzi kwe kutuma ababaka okwetegereza ebigambo Ndikulaba bye yali ayogera obanga byali bituufu ne bagenda ne baziikulayo akaliga ne bakaleeta mu lukiiko abantu bonna ne bakakasa nga Ndikulaba yatta kaliga. Awo olukiiko lwonna ne lwewuunya amagezi ga Ndikulaba ge yasala okuvumbula ebigambo kitaawe bye yamugamba nti Tewesiganga buli muntu munnange nga nkulabira. Awolwatuuka ne wabaawo omusajja nga munene tulatufume enfumo mu program nyomera olulimi lwo.